Praise the Lord so much. Good afternoon, ladies and gentlemen. I give God the glory for giving me the chance to stand before you. I would request, if it is lawful and you feel it doesn't break any rule of the spiritual and it doesn't do you so bad, and sure it doesn't break your heart, or if you've not sinned, that you sit where I can see you, that you draw close the front seat. Do you know how it means to converse with someone afar? With much humility, I request you to draw to the front seat. I believe you're going to be blessed. There is something we are going to tackle. There is somewhere we have to enter. There is a door we are going to open. There is something we are going to push for. By the end of this service, I believe you're going to be blessed. Mukama Katondo sanide obumya bw'abalabo bugade Mukama tewali yakwenkana ekitiibwa kibe gy'oli Mukama Katondo sanide obumya bw'abalabo bugade Mukama tewali yakwenkana ekitiibwa kibe gy'oli Mukama Katonda osaanidde obumwa bw'abalabo bugadde Mukama tewali yakwenkana ekitiibwa kibe gy'oli Mukama Katonda osaanidde obumwa bw'abalabo bugadde Mukama tewali yakwenkana ekitiibwa kibe gy'oli Mukama Katonda osaanidde ndowooza ku bigambo ebyo obumwa bw'abalabo bugadde Mukama tewali yakwenkana zijjukire ebiseera ebiwedde obulamu nga buli ku kisenge essuubi nga linga eriweddeyo nga maziga gwe mugabo gwange naye bwe nayita Katonda wange omulungi omulwanyi w'entalo yawulira okusaba kwange ekitiibwa kimuddire ekitiibwa kibe gy'oli Mukama Katonda osaanidde mazima Yesu obumwa bw'abalabo bugadde Yesu Mukama tewali yakwenkana ekitiibwa kibe gy'oli Mukama Katonda osaanidde obumwa bw'abalabo bugadde Mukama tewali yakwenkana Mukama kumya ennyumba yange wakati mu bubenje ne mu kufa atugabiridde mu mbeera zonna Yesu atuwadde obulamu kale nze bwe simwebaza mba mulimba omukusa omuzibu tenva njatulanga nyimba oluyimba tekitiibwa kimuddire ekitiibwa kibe gy'oli Mukama Katonda osaanidde obumwa bw'abalabo bugadde Mukama
tewali yakwenkana ekitiibwa kibe gy'oli Mukama Katonda osaanidde obumwa bw'abalaba obugadde Mukama tewali yakwenkana nze kyembi olwaleero abadde Katonda nze okuyimirira mu maaso go nyimba oluyimba For me to be before you and I sing a song, abadde it Katonda has been God. abamu nno balowooza Some people think nti ojja kumala kufuuka muyimbi w'amaanyi olyoka oyimba oluyimba that you have to first become a powerful musician Me, before I you don't sing. care. Nze sifaayo. kasita mba nga njogera ne Katonda bwange Provided I'm speaking with my kasita biba God. bye njogera nga biva ku mutima gwange Provided what I'm speaking is coming from mbeera my wa heart. ddembe okuyimirira mu maaso ga Mukama I'm free to stand before God ne njatula omutima and gwange I speak out my heart. gwe wandibanga gwe toyina bujulizi Maybe you don't have a testimony, obanga n'obujulizi bwo tobulaba or even ng'obw'ensonga you don't see your testimony as something great. naye ffe abayiseeko mu muliro But us who have gone through fire, ffe abalozezaako okufa us who have tasted death, ffe abali abalamu olw'ekisa us who are alive by the grace, tuba n'ensonga zaffe we have our issues okuwa Katonda to ekitiibwa give God the glory. musobola You okwetuulirako can get seated. Mukama yeebazibwe Praise the name of the Lord. Mukama yeebazibwe Praise the Lord. nalaba omukyala I saw a lady ng'afumba bikutta by'amatooke when she was preparing banana peelings. abali ku TV mwamulaba Those who watched TV during the lockdown, you saw her. n'akatambi katambula ku WhatsApp And that video was passing over ng'olunaku WhatsApp. bwe lukya That when the day comes, abaana babuuza the children are asking, mami Mother, mami Mother, what are we going to eat tugenda kulya ki? nga tewali There was nothing to eat. ekiruma What hurts? nti n'ebikutta bye baawaatanga That even the banana peelings they used to get, tebaabijjanga ku muliraano they would not get it from the neighborhood. kubanga by'ojja ewa neyipa Because the ones you've got from the neighbor, osobola omuga nti Juliet nterekera ku bikutta you can tell her, Juliet, give for me some peelings. naye baatambulanga kasasiro ku kasasiro But they used to walk at the rubbish pit. olonda bikutta You're picking banana ate peelings obijja ku kasasiro and you're taking it from the rubbish pits. amala okubireeta After bringing it home, n'abyozaako washes them n'ayalirira bulungi endagala and then puts down banana leaves n'abiteekamu otunnyu and puts some salt in them n'afumba and cooks for the children. abaana ne bamusaba emmere And the children ask for food. bannayiba balaba mmere kutokota The neighbors are seeing food being boiled, kumbe ebikutta by'amatooke bye bitokota yet it is banana peelings being boiled. n'aggyayo esowaani And gets out plates n'ateerako aba and serves the banana peelings to the children. gwe wayina akawunga For you had posho. ne ndaba abantu But I saw people abaali mu mayumba who were in their homes, naye olwa covid but because of COVID, ne baddayo mu byalo they went back to their villages. mbamanyi I know them. bawerako There are many. olwaleero And today, eriyo abantu there are people abaafa who died, nga tebaafa covid and they didn't die because of COVID, naye nga baafa but ulcers because they died of ulcers, they didn't have what to eat. mukama yeebazibwe Praise the name of the Lord. mukama yeebazibwe Praise the Lord. kati nze naawe omulamu Now me and you are bwe alive. tuyimirira mu maaso ga When mukama we stand before the ne Lord tuyimusa emikono and we gyaffe lift up our ne hands tukuba mu ngalo and we clap for ne Him tuleekaanira mu and we bbanga shout up in ne the tuwa air katonda and we ekitiibwa give God the glory. tetuba na nsonga Don't we have a reason? mikwano katonda abadde mwesi Friends, God has been faithful. mukama yeebazibwe Praise the name of the Lord. katonda waffe abadde mwesi Our God has been so faithful. amiina Amen.
tugende mu kyokuyiga kyaffe olwaleero. Let's go to our learning of today. Service gye nneggwerako nja kuwaako ekitundutundu ku bujulizi bwange. By the end of the service, I'll be giving part of my testimony. Omutwe gwe nkutteko olwaleero The theme I'm tackling today, tugenda kuyiga ku ejjoogo ly'omubi. we are going to learn about the folly of the evil one. Sitaani ajooga. The devil can be Sitaani faithful. asobola okujooga. The devil can Kyenvudde mbagamba despise nti you. tugenda kusindiikiriza. That's why I told you we are going to push Tugenda harder. kwekweka. We are going to hide ourselves. Tulina we tulina okulaga There is olwaleero. somewhere we have to go today. Tugenda kwogera ne Katonda. We are going to speak to God, Katonda anaayogera n'obulamu and bwaffe. the Lord will speak with our lives. Tugenda kuloopa eri Katonda waffe ebigaanye. We are going to tell God what has failed in our lives. Tugenda kuloopa. We are going to report to Him. Tugenda kwogera n'oli omuyinza w'ebintu We are byonna. going to speak with the Almighty One, Ajja kwogera and He will n'ebitufaako. speak with what concerns us. Mukama yeebase. Praise the name of the Lord. Omutwe gwange nagwise plot to destroy. I called my theme enkwe ey'okuzikiriza. Plot to destroy. Enkwe ey'okuzikiriza. Mukama yeebase. Praise the name of the Lord. Sitaani The devil, alina ebintu bisatu by'akola. he has three things that he does. Abasomi ba Bayibuli munyambeko ekisooka. What is the yajja first okukola one? ki? Okutta ekyokubiri. Ate ekyokusatu. He came to kill, destroy. Okubba, To kill, okutta to steal, to kill, and n'okuzikiriza. to destroy. Bassekabaka ekisooka First Kings, essuula ey'abiri. chapter 20. Jjajja oba otuuseeyo simanyi. Tugenda kusomako ennyiriri eziwerako. We are going to read a number of scriptures here. Ngumiikirizeemuko katono. Just be patient with me. Essuula ey'abiri. Chapter 20 of First Kings, Olunyiriri olusooka. from verse 1. Tandikira awo jjajja. Bassekabaka ekisooka olunyiriri olusooka essuula y'abiri. Awo Benikadaadi kabaka w'e Busuuli n'akuŋŋaanya eggye lye lyonna. Ne waba wamu naye bakabaka 32 n'embalaasi n'amagaali. N'ayambuka n'azingiza Samaliya n'alwana nakyo. N'atumira Akabu kabaka wa Isirayiri ababaka mu kibuga. N'amugamba nti, bw'atyo bw'ayogera Benikadaadi nti, effeeza yo ne zaabu yo yange, ne bakazi bo n'abaana bo abasinga obulungi bange. Sooka okomaawo. First and thou. Mukama yeebase. Praise the name of the Lord. Awo kabaka And then the king, Benikadaadi Ben-Hadad owa Busuuli of Syria, n'atuma is sent eri kabaka omulala unto another king owa Samaliya. of Samaria. Wulira message gye yamuwa. Listen the message he gave him. Nti mugende mumugambe. That you go and tell him, Yasooka kukuŋŋaanya banne. he first gathered his fellow kings, Ne bawerako. and there were a number, Ne bakuŋŋaanya ebyokulwanyisa. and they gathered warfares, Ne biwerako. and there were lots, N'akuŋŋaanya eggye. and he gathered a great army, N'alitendeka and bulungi. was well trained. N'amutumira omubaka. And then he sent a message at the Tigenda king omugambe. that you go and tell him Abaana bo that your children, bange. they are mine, Bakyala bo that your wives, si bali abalabika obubi. not the one who are ugly, Naye abalabika but the obulungi. lovely ones. Njagala okirowooze. I want you to just imagine that. Ng'oze ewange. You've come to my place N'oŋŋamba nti Joel we and you bituuse. tell me, you know what, Joel? Mukyala wo Your wife, wange. she's mine. Bikola meaning gy'oli. Does it make meaning to you? Okwo si kujooga mikwano. Isn't that this pays friends? Eryo si jjoogoba nange. Isn't that this pays friends? Olunyiri luddemu awo. N'addamu n'ayogera nti
n'atumira Akabu kabaka wa Isirayiri olunyiriri lwakubiri. N'atumira Akabu kabaka wa Isirayiri ababaka mu kibuga. N'amugamba nti bw'atyo bw'ayogera Benikadadi nti effeeza yo, your silver, ne zaabu, akikaatiriza he is establishing it nti effeeza yiyo, that the silver is yours. naye olw'okuba ajooga But because he is so full of despace, agikaayanira. he is fighting for it. effeeza yo, effeeza yo ne zaabu yo, ne zaabu yo yange, ne bakazi bo, bakazi bo n'abaana bo abasinga obulungi. teberezaamu. Just imagine that. tugende mu maaso. Olunyiri olwokuna. Awo kabaka wa Isirayiri n'addamu n'ayogera nti kiringa ekigambo kyo mukama wange, ayi kabaka, nze wuuyo ne byonna bye nnina. Wulira. Listen to that. Kabaka And the king owa Isirayiri, of Israel, kabaka the king eyali badde aweereza Katonda omulamu, who would be serving the living God, kabaka the king owa Isirayiri. of Israel. Isirayiri erina Katonda gwe twetaaga. Israel has the Lord that we need. kasita yatunula mu nkambi y'omulabe, The time he looked at the camp of the enemy n'alaba eggye, and he saw a great army n'alaba ebyokulwanyisa, and he saw the warfare they had n'awanika. and he just surrendered. ng'era naawe bw'owanise mu bintu ebimu, Just like you've also surrendered in certain issues. kintu ne kikubeerako, Something happens to you ne kikubeerako, and it happens to you n'okkiriza, and you just surrender. n'otandika n'okugamba, And you start to say, nina ekizibu kyange, I have my own problem. nina endwadde yange, I have my own disease. nina ensonga I zange. have my issues. Bw'atyo kabaka n'akkiriza, That is how the king surrendered. n'ayita bakyala be And he called his wives, abalungi. the lovely ones. Mutenyo Juliet, Mutenyo Juliet, kwagala nnyo. I love you so much. naye we bituuse, But by now, kabaka the king akwetaaga. needs you. oti You go. mukyala wange mama Adera, My lovely wife, Mrs. mulabye Adera. wajje, mulabye ba mama Adera. Aha, wuuyi walaavu family. Aha, nti mama Adera, That Mrs. Adera, maama w'abaana the bange, mother of my children, olabika you bulungi, look so lovely. oli mubalagavu, You're so nice. kalayo nnungi. Your color is naye we nice. bituuse, But by now, you go to the king. He wants you. Akwetaaga. He needs you. n'atuuka sayidi And eno, turn this side. mukyala wange Jerida, My wife, Jerita, American Heights, American Heights. nkwagala nnyo. I love you so much. naye munnange, But you need now, oti you should go to the king. n'alondamu And he looked out for nga bw'amutuusa eri, that when he takes this lady, kabaka waddembe okumugamba the king is free to tell them, nti oyo gw'oleese, is that the one you've brought? nti gwe gwe baleese, Are you the one that brought? nti gwani, Who are you? nze Mutenyo I'm Juliet, Mutenyo Juliet. nti kyuka tulabe. Then turn around and we see. Then you n'akyuka bw'ati, turn. kabaka n'agamba, And the king says, genda omugambe go and tell her, namugambye balungi. I told her the good ones. oli n'akomawo, The other one comes back. nti kiki, That what? nze baŋŋaanye, They have refused me. si jooga eryo, Isn't that despise? okwo si kujooga kw'omubi. Isn't that great despise of the enemy? olwaleero tugenda kugwa mu maaso ga Mukama, Today we are going to go before buli the Lord. ekibadde kitujooga Everything that has been tugenda despising us, kukiteekako we are ekkomo, going to put an end to tugenda it. kukiteeka mu maaso ga We are going to Mukama, put it before the tugenda Lord. kukisaabulula, We are going to release tugenda it. kuyimirira mu We are buyinza going to stand in the power n'amafuta, with anointing. twogere eri obwakabaka We bwa are going Setaani. to speak unto the kingdom of the devil. abalala bajoogebwe, Let others be despised. naye nze naawe But me and you, tetugenda we are kujoogebwa. not going to be despised. Sitaani atujoza ekimala, The devil despised us for enough. n'otunulirwa ku muliraano gwayoza ebikuta, And that neighborhood, they're looking at you, the one that washes the peelings of the bananas obifumbira abaana. to cook for the children. Sitaani atujoza. The devil so much despised us. Valentine muwala wange yannemesa okufuluma ekikomera.
mu quarantine During the quarantine, my daughter made me fail to get out of the courtyard. akimanyi buli bwe nfuluma Because she knows that whenever I go out, nkomawo ne yogurt I come back with yogurt. nkomawo ne ice I cream come back with ice cream. but ku mulundi guno But this time round, nagendanga ku kisaawe I would go to the sports field. naye nga buli bwe nkomawo But whenever I would come back, Daddy, Daddy, today you didn't bring yogurt? later why I say yogurt, Daddy? Namugamba yes. I told her yes. Nagamba why? Nangubuza lwaki. Olwaddako saafuluma. The next day I didn't go out to watch football Ate oba bagenda kunsaba yogurt. because they're going to ask for yogurt from me, which I don't have. Sikola ngenda kumujja. I don't work. Where am I going to get the yogurt from? Tulya ebijanjalo ne tulya So we ebijanja. ate beans daily. Naku olumu ne bamugamba One day they told her, Caris, you go and eat. Karis genda olye. N'agamba And she said, I am tired of beans. nze nkooye ebijanjalo daddy mbikooye. Mwana n'agaana okulya. And she refused to eat. Oli ne ŋŋamba bo babaana bano mbakuza bubi. And I said, maybe I'm not nurturing these children so well. Naye ng'omwana talina buzibu. But the child didn't have a problem. Kubanga omwana nga kitaawe akola ne maama Because a child, when your father and mother are working, abeera n'eddembe okulya by'ayagala. she's free to eat anything she Munnange desires. ne tudda ku bijanja. So we go to eat Ne beans. tulya We ate ebijanja. beans every day. Ne tulya We akawunga. ate posho daily. Katonda yambeerawo ninawe bukota bwange obutonotono bwonna kwegane mu biseera ebyo nga butaddeko. During that time, I had my banana plantation at home, so that time it was dry. Tutema kino So we would cut one, kiri nga kiggwako. the other one was also Tugamba ending. ng'akawunga n'omuceere kawunga muceere kawunga muceere matooke. Posho rice, matoke. Posho rice, matoke. That was the circle. Mu biro ebyo Indeed, that time, neiba n'ankonkona and the neighbor knocked at my door n'aŋŋamba nkubuulire and told me, do you know what? tufa We are dying. We don't have what to eat. gwe abantu baali bubi. People were so badly off during the N'aŋŋamba lockdown. tufa. And he told me, we are dying. Ne nnyingira mu nyumba I entered into my ne house nzigyayo bye najjayo and I got what I had. ne mbimuwa. I gave it to him. Wayita ennaku After some days, mba ngenda ku I kisaawe was going to the football pitch. ne wabaawo There annyimiriza. was now someone who stopped me. Nange nkulaba oyitawo wano buli lunaku. Told me, I always see you pass by this place. Nze mmanyi wali weewuwo. I know that's your place. Naye bw'oba oyinayo But if you have something to eat, kyonna kyonna anything that you have, nze eri nkaaba I was crying because of portion and rice. naye ng'ate eri But abansingako. then some people were so badly off. Naawe lwakusirika omanyi bwe wayitawo. Just also you're silent, but you know how you went through the lockdown. Mukama yeebaze. Praise the name of the Wamma Lord. tugende mu maaso. olunyiriro lwokutaano ababaka ne bakomawo ne boogera nti bw'atyo bw'ayogera Benikedadi nti okutuma nakutumira nga njogera nti oliwayo gye ndi effeeza yo ne zaabu yo ne bakazi bo n'abaana bo N'abaana bo. naye ndikutumira abaddu bange enkya bwe bulibanga kampegaano kale balikebera ennyumba yo ne bakuŋŋaanya ennyumba yo n'ennyumba z'abaddu bo awo olituuka kyonna kyonna ekisanyusa amaaso go balikiteeka mu mukono gwabwe ne bakitwala. Owulira ejjoogo? Are you hearing that kind of despise? Bannaye waliwo ategeera ebigambo bino? Is someone understanding this story? Abakazi n'abaana akkiriza. He has allowed to give in the women and the children. Kati alabye tekimala. And now we are seeing it's not enough. Ng'omuntu alina ky'anoonya. Just like someone who is seeking out for something. Kati ennyumba yo He has said now your house n'ez'abaddu bo. and the ones of your servants. Kyokka ate And yet still, tugenda kuggyayo we are going to bring out ebyo byokka only those things ebisanyusa amaaso. that please your eyes. Imagine that. Si kujooga okwo, Isn't that despise? si jjooga eri. Isn't that despise? Tugende mu maaso. Let's continue. olunyiriro lw'omusanvu
awo kabaka wa Isirayiri n'ayita abakadde bonna ab'ensi n'ayogera nti mutegeere mbeegayiridde mulabe omusajja ono bw'alina ky'atwagaza kubanga yantumira olw'abakazi bange n'abaana bange ne ffeeza yange ne zaabu yange ne simumma. Awo abakadde bonna n'abantu bonna ne bamugamba nti towulira so tokkiriza. Amen. Awo waliwo ekinyusa. There is something there. N'ayita And he called abakadde the elders n'abagamba and he told them, naye mulowooza but don't you think, omusajja ono isn't this man, talina kyatwagasa? isn't he wanting trouble from us? Yansaba abakyala He asked for the women, I nenzikiriza, gave them. n'ansaba Asked abaana for the children, nenzikiriza. and I accepted. naye But still, n'eby'omu nyumba yange even the things of my house. ne bamugamba And they told him, towulira don't listen tokkiriza. and don't consent. Jjukira akuliraanye Turn to your neighbor mumbuulirire enjiri and tell to him, nti towulira but don't listen ate and tokkiriza. don't consent. Ne bw'oba tomugambye kale Even if you've not told naye them, nkusabye oŋŋambire akuliraanye but I request you to tell nti your sitaani neighbor by'ayogera that what the devil is speaking, towulira don't listen to them ate tokkiriza. and don't consent to them. towulira Don't listen to ate them tokkiriza. and don't accept. tugaana tutya? How do we deny? Tugaanira mu ssaala. We deny in prayer. Tugaana tutya? How do we deny? Tugaanira mu We mwoyo. deny in the spirit. Tugaana tutya? How do we deny? Tugenda kwogera eri We obwakabaka are bwa going to Sitaani. speak to the kingdom of the devil. Nti newankubadde That however much biri bwe bityo they are like so, naye ffe tusazeewo but we've determined tetugenda kukkiriza we kubonaabona, are not going to accept to tetugenda suffer. kukkiriza We kunyigirizibwa, are not going to be oppressed kubanga Katonda waffe because our God akyayinza okubaako ky'akola, is able to do kubanga something. Katonda waffe Because our God akyasobola is still able okukyusa to ebitwogerwako. change things that are spoken of us. Sitaani asobola okukuba akaama The devil can whisper to you n'owulira ng'onnyogozi. and you feel you've become so cold-blooded. Lunaku olumu One day, nagendako mu kanisa I emu went to a certain church ne nsimba omutwe gw'enjiri and I planted a theme ne mbuulira kukkiriza, and I spoke about faith. ne njogera ebikwata kukkiriza, And I spoke of things concerning faith. ne njogera amaanyi ga Mukama, And I spoke about the power of God. ne njogera ebinene And I spoke great things ku Katonda gwe nzikiriza. about the God that I believe. Saavisi bwe yali eggwaako As the service was winding up, mba nfuluma as I was getting out, n'omusumba eyali and the ankyazizza. pastor who had hosted me, Kati eri and now, kyo kankireke naye ayina bwe yampita, but there is someone how he called me. nali mpitawo bwe nti I was going by n'ankwata omukono and took hold of my hand. n'aŋŋamba bw'ati, And this is what he told me. Musumba, Pastor, nina kye njagala there okuga, is something I want to tell you. ng'akyankutte While still holding my hand, ne mpuliriza. and I listened. N'aŋŋamba, And he told me, semberako wano. first draw close to me. Ne tuva mu bantu. So we got out of the people. N'aŋŋamba nina ekintawaanya, And he told me there is something disturbing me. naye bw'onoonsabira But if you pray for me, nja kuwona. I will be healed. Ne ŋŋamba Katonda amuleese, And I said, the Lord has brought him. amaanyi ga Mukama kagamulabikireko. Let the power of God be revealed to him. Ne mpulira nga mu butuufu And I usually ekigambo felt kikose. that the word has really worked. Genda kwolesa amaanyi ga I'm Mukama. going to showcase the power of God. Olwo nategeera That day I understood nti Sitaani asobola okukujjooga. the devil can despise you so much. Nanziza ebbali. So he took me aside, Nagamba kusinziira ku gy'oyogedde, told me, according to what you've spoken, ndaba nga Katonda wagenda kumponya. I've seen your God is going to heal me. Nga muli ŋŋamba Within me I was saying bawe ekizibu kyo that tell me your problems nze nkisesebule kati. so that I can just melt it down. Nga katono nzizeyo I akatambaala. was about to bring out my hanky.
nkolewe nti Then I start nga gymnastics. mpulira katonda mungi I felt God was so much around me. kyokka andwisaawo And yet okumbuulira He's stirring to tell me the problem. naŋŋamba And He told me, kinduddeko ebbanga it has taken long on me. ntambudde nakyo I've walked with it for long, Pastor. mbadde mu bifo bingi I've been in different places, Pastor. nga nze ndowooza agenda kuŋŋamba And I was thinking He was going to tell me, tobaoliawo ndiko omuzimu bwe guti maybe I have such and such a demon. nga muli ŋŋamba And I kyogere was telling him within me, speak it, speak it. naye ng'agattagatta amaanyi But he was akiŋŋambe trying to gather up the strength to tell me. kyava ŋŋamba That's why he tells me. tekinnuma What hurts me? nina siriimu I have AIDS. bwe yamala okukyogera After telling me that, nze yaddeyo epikaapika me who was feeling so powerful and anointed, nawulira nga yenna yenna nzikakkanye I felt so humbled down. ne mpulira nga sitaani n'ankuba akaamamuli And the devil whispered to me tiwali mugambye that you would have told him nti nywerera ku ddagala that cling onto the ARVs. ne mpulira nga katonda wange atannafuyeemu And then I felt like my God had become a little weak. naye munda yange ne wabawo eddoboozi But eriŋŋamba within me there was a voice that told me. nasiriikirira mukkaawo I first kept quiet for a moment. ne nzijukira abasajja abaleeta omulwadde ku kitaani And I remember the men that carried the sick person who was paralyzed on the bed. bwe bamutuusa wansi When they brought him down, yesu amuwonya Jesus heals him si lwa kukkiriza kwe not because of his faith, si lwa kukkiriza kwa mulwadde not because of the faith of the sick one, kubanga omulwadde yali takyasobola kwogera. because the sick person was no longer speaking. yesu yabagamba Jesus told the people who brought him nti okukkiriza that your faith, okwammwe si bwe kyali wasn't it so? nange ne neekuŋŋaanya So I also gathered up myself. ne mugamba nti naye And I told him, do you know what? okukkiriza kwo Your faith. naye nga byakwekaza But I was just being so dry. ne mugamba okukkiriza kwo And I told him, your faith, kwe kugenda it okuwonya is going to heal you of the AIDS. nandizeemu ne mmulaba oba olyawo ayinza okumpa obujulizi Maybe I should see him these days. Maybe he naye can give kati you a nze testimony. nalaluka But this time I'm so mad. nzikiriza nti katonda wange ayinza byonna I believe that my God can do all. naswitinga endowooza yange I switched off my mind kubanga waliwo ekyalema abasawo because there is something that the doctors ate nga failed to treat. kyannumira ebbanga And yet I had it for a long time. nekiwonyezebwa And katonda it was healed by God. mu mwezi ogwokusatu In the month of March 2018 2018, nali nfunye kapuloti somewhere I'd got some plot somewhere. bwe twali tuvaayo As we were leaving the place, ne mpulira akantu akansima wano I felt something itching me at the rib side. neŋŋamba mukyala wange naye nina ke mpulira And I told my wife, something is itching me around here. ne kasirika It was silenced. 2018 naggwako 2018 ended. yes 2019 2019, sorry. ne keeyongera It increased a bit. obulwadde ne bugenda nga bwambuka nga bwe bukkirira And the disease continued going up and decreasing. neŋŋenda ew'omusawo I went to the doctor. naneekebejja Then they examined me. ne banzijjako results After the results, ne baŋŋamba toli bubi they told me, you're not badly off. tetulina kye tulaba We are not seeing anything. ne bampa eddagala They gave me some medicine. nemmira eddagala I took the medicine ne ligwako and it got done. obulwadde ne bweyongera And the disease increased. nenkyusa najja ne ŋŋamba mukyala wa nnyama Then I came and told Dr. Jane Wanyama. naŋŋamba genda olabe omusawo bw'ati And she told me, go to such and such a doctor. nga sinagenda wa mukyala wa nnyama But before I went to Dr. Jane ne Wanyama, ŋŋenda mu sikaani I went for a scan. bwe bankebera When they examined ne me, baŋŋamba they told me,
oyina kidney infection. You have a kidney infection. Let me tell you, Kambabuulire. eriyo ekisobola okutta There is something that can kill you nga tonnatuuka waka. before you reach your place. Nkubuulire, Let me tell you, bw'ataba Katonda, if it is not God, ripooti y'abasawo yokka only the report of the doctors esobola okutta. can kill you. So naŋŋamba naye The doctor told me, but buno obulwadde ng'obulese ne bukula you've left it to grow. nga tobwanguyidde. Why didn't you get early for it? Kidney yo yavaako akagundi ka waggulu. The outer covering of the kidney is out. Nenziruke wa mukyala wa nnyama. I rushed to Dr. Jen Wanyama, N'akubira mukwano gwe Mulago and she called her friend in Mulago n'ansindikayo. and then sent me there. Ne ŋŋenda e Mulago I went to Mulago. ne bankebera They examined ne me. baŋŋamba kituufu. They told me it is true. You have a kidney infection. Nabo ne bansindika ow'omusawo omulala. They sent me also to another doctor. Ne ntandika treatment. I started on the treatment. N'emmira eddagala I took the N'emmira medicine. eddagala. I took the medicine. siraba njawulo. There was no difference. Ne nzija ne ŋŋamba Dr. Serumaga I came and saw Dr. Joseph ne Serumaga. muwa results. I gave him the results. N'ansindika ewa mukwano He gwe. sent me to his colleague. Ne banneekebejja They examined me ne baŋŋamba obulwadde tebunagenda. and they told me N'emmira eddagala I took the medicine 2018 2019 2018 2019. myaka emeka Those are 2 years. ndi ku ddagala. I was still on Ne we medication. mwandabiranga wano Even when you would see me nga here, ndi ku I ddagala was on medication. nga ntambula n'ensawo. I would walk with a bag, Mwe ne mulowooza and for you, you think nti mulimu bayibolo that yange. there is my Bible. Kumbe Yet, ddagala. it was medication. Kumakya mmira, In the morning, take. emisana mmira, Afternoon, you take. kiro ne mmira, At night, you take. wakati mu kiro. Amidst the night. 2019 2019, ntandika okuwulira ekintu kituula mu lubuto. I started feeling something sit within me. Kigaziye nno. It was becoming large. Bwe nkwatako bwe nti When I touch around my body, mpulirawo ekiyinjayinja. I would feel something like a boil. Ne manya mpwedde. I knew I was done. Ne ŋŋenda e Mengo. I went to Mengo Ne Hospital. ndaba omusawo. I saw the doctor there, N'ampa eddagala. and he gave me Ne medication. mbeera ku treatment. I was on treatment. Ne nvaayo e Mengo. I left Mengo. Nalina baddokita nga 10. I had about 10 doctors, Obulwadde ne bugaana. and this disease failed to get Naye nga cured. baŋŋamba kidney infection. But they were always telling me it's a kidney infection. Wakati mu mbeera eyo, Amidst such a situation, system n'ekyankalana. the system got distorted, Ng'amaaso geetaaga ki? and my eyes needed glasses. Eno si poozi gye ndi. This is not a pause to me. Ng'amaaso gagenda. My eyes were dying out. Ne ŋŋenda e Mengo. I went to Mengo Hospital. Kati nzijanjaba maaso, Now I'm treating ate eyes, nzijanjaba kidney. and yet the kidney also. Ne nkubirako owooluganda omu. I called one brethren, Ne mugamba ssebo. and I told him, sir, Ndi bwe nti ne bweti. this is how I'm feeling. Yali mukyala, mukwano gwange. She was a lady, she's my friend. Agamba, I told me, oh. kati bwe yadda eka. When she went home, N'abirowoozaako. she meditated about that N'abifumiitirizaako. and thought about them. N'aggyayo essimu ye. Then she got her phone. Agamba, Joel, I said, Joel, bye waŋŋambye bituufu? is what you told me true? Bannange ng'olabye. Oh, so sorry, dear. N'ayongerezaako. Then this is what she added. Joel, ensigo nga tewuna. The kidney can't be treated. Nga tunyumya nno mu by'okusaaga. We were chatting jokingly, N'agattako. and this is what she added. Kasita waŋŋambye. After all you told me, Bambi ne ntunulira abaana bo. and then I considered your children, Bambi. Bwe twaggyako essimu, When we ended the call, ekire ky'okufa the night of death, ne kimbuttikira. it hovered over me. Ku myaka gyange emito, At my young age, nakola eddaame. I made a will. Olwo ntandise kukkiriza biri Benikadadi by'aŋŋambye. I was starting to
to believe what King Ben-Hadad was telling me. ntandise kuwaayo abaana I bange, started to give in my children, ntandise kuwaayo omukyala to give wange, in my wife, ntandise kuwaayo to give ebyange, me my things. kubanga sitaani yatuuza olukiiko munda Because yange. the devil made a great gathering Nange nampita ne and ndutuulamu, also called me to sit in ne it. tutandika And we okukkiriziganya started to nti believe kati we bituuse that by now ndi waakufa. I'm to die. Lwe lunyiriri lwe nkugambye nti tobikkiriza That's the verse I told you. Don't believe it ate tobiwulira. and don't listen to them. Waliwo bye tugenda okugaana There are olwaleero, things we are going to deny waliwo bye today. tugenda okuwakana nabyo, There are things we are going to waliwo contradict bye with today. tugenda There are okutabaala, things we are going to travel tugenda for. kuyimirira mu We are buyinza, going to stand in tubeeko power bye tugaana nga that we bitwogerwako. deny some things that are being spoken of us. Nze nabikkiriza. I believe that report of the devil. Tuuse ekiseera A time comes, sikyasobola kufuluma. I'm no longer able to go out. Gwe olaba omala olunaku nga tonagenda mu ttooyi ennaku bbiri, Oh, I wasn't able to defecate. oba n'olya emmere ennyingi ne lukutuulirawo eddakiika nga 3 n'owulira nga toyina mirembe. Sometimes you feel uncomfortable just for a day when you've not gone to the toilet, but for Nze me, nga mmala wiiki I would spend a week without going to the 7 toilet. days Ennaku musanvu nga sigenda mu toilet. ne nva ku mmere. I stopped eating food. Ate bwe njirya enfuukira ekisi. Because when I eat, it becomes a problem. Kumala ebbanga nga lya mwaka About a year, nga nava ku buliri I was not sleeping on my bed. ne baka wansi. I was sleeping down. Gomanyi kye kitegeeza? Do you know what it means? Tuuse ekiseera A time comes, sikyasobola kutama, I'm not able to bend. sikyasobola I'm kwekyusa, not able to change myself. nga ntandise okusanyalala sayidi One bweti. part had started to become paralyzed. Ne nzijukira omukyala eyajjanga wano nga bamukwatiridde, And I remember the lady who used to come here when they're just holding her. nga takyasobola kwetambuza. She was not able to move herself. She was paralyzed on one Ne side. ŋŋamba kati nange eyo gye ndaga. I started thinking about that report. I'm also going to become Ndi like mu her. lukiiko lwa sitaane tuteesa. I was in the gathering of the devil. We're deciding together. Buli kyaŋŋamba nkikkiriza. Whatever he tells me, I accept it. I'm going to die. Ne ŋŋamba waawo, And I said, wow, ŋŋenderedde. I'm going to Nga die. bwe mba neebase, That when I'm sleeping, bwe mba nsituka, when I'm to rise up, nina okuvaayo kalamba. I have to come on one side because one part is paralyzed. Ntandise okusiba ntambula. I first was, Sikyasobola kutuula. I'm not able to sit. Nga nina akamotoka akatonotono. I had a small vehicle Nga sikyasobola kavuga. and I would not be able to drive Bwe it. mba nva ewange Nansana, When I'm leaving my place in Nansana, ŋŋenda Kawempe ku I'm ssomero. going to Kawempe at school. Nkwata baaga I yange. get my bag. Nzuula okukyenna bweru. Then I go to Nabweru Nzuula Road. ntambula ndi Kazo. I'm walking to Ne Kazo. nzikirira ku Jakana. I walk past Ne that. ŋŋenda Mulago. Then I go to Mlago. Ne nsiiba ku ssomero nga nyimiridde. Then I would be at school standing the whole day. Nina essomero lya primary. I have a primary school. Abazadde abali wano mumpe abaana. The parents here give me children. P1 to P7. Primary 1 to primary Akalango 7. nkamaze. I'm done with that. Ne ntambula bwe ntyo. And I walked like Nga that. bwe mba nkusisinkanye. That if I meet you N'oŋŋamba tuulako. and you tell me sit down, Nga nina okugamba. I'll tell you Natudde nnyo. I've sat a lot. Kanjira Let me nyimiridde. first stand. Naye ng'obuzibu bwange But my problem bwakwewettamu. was to bend and sit. Ne ntambula. So I walked. Either ntambula Either I walk oba neebase. or I'm sleeping. Anti takisi ekuba mu binnya. Because the taxi hits in the Anti holes. emmotoka ekuba mu The binnya. vehicles sit in the potholes. Boda nayo kye kimu. Even the border borders. Ate nina okutambula kalamba. And yet I have to walk daily to the work back to home. Ne ntandika eddagala egganda. So I started the herbal N'emmira medicine. buli kika kye I baŋŋamba. took every kind of herbal medicine. Byonna nga buteereere. Things failed to work. Ne manya mpwete. I knew I was done. Nga bwe mbeera ewaka nkwata obwana bwange. That when I'm home, I take hold of my Ne children. ŋŋamba Mukama. And I tell them, Lord, Nsaasira. have mercy on me. Abaana bange bakyali My bato. children are very young.
I was so discouraged. I was so hopeless. That's when my eyes started getting problems. And money was done. During the lockdown, when everything was locked down, one day I felt I was faint-hearted, and someone called me. I told him I'm home, I am not able to, and sent a vehicle of police and rushed me to Nakasero Hospital. I was struggling with life. But within me, the gathering I made with the devil, I'd finished to give in my things. Praise the name of the Lord. I walked in that. In the month of July, last year 2020, we have our group. We are called Friends Bakalast. I gave them a phone call. I told them, come to my place and we pray. And I was able to tell my friends that my things are over. That's when I let go of the office of Love Family. There is a time I spent without being here at church. I stopped ministering and I stopped everything. I gave up on life. When they came at my place, I would take medicine, and after, they would cover up the eyes. So I have to take it when I'm at my bed, so that I just sleep. I sleep at 7. I wake up again at 10 a.m. in the morning. I'm a father to children. So when they came at my place, we made an altar. I was also part of them. And we believed God. And we cried unto God. We prayed at night. We seek the Lord. Just like every day. And they left. The following day, in the morning, as I was waking up, like daily, I have to come on my side. That day, I didn't know. I bended a bit, and my heart skipped a bit. You've hurt yourself. Oh, the rib, the kidney. So I made my daily manner I used to do. It's good the kidney was one. I was about to call for car wash. So I made it cool a bit, calm down. All the time, all the scriptures I used to post were of tears. And the songs I used to sing were so sorrowful. In pressing myself like so, I felt there was nothing inside. And I said, oh, there is something that is not right. And I rose up. I bent a bit. I turned. I get those side. I turned this side. I had nothing within. When I took hold of this place, where it was paralyzed, I was able to turn my head. I jumped a bit. I started to speak to God. I told him, thank you, Lord. I told him, thank you, Lord. And I sang a song. I got my phone. I called the doctor. I told him, doctor, I'm healed. I told him I'm healed. I knew life had
come. Amangu ddala ne mpandika ku WhatsApp. Immediately I wrote on WhatsApp. Ne nsukuma ku buli group. On every group. Ne mbagamba Katonda amponyeza. I told them God has healed Ne mbagamba me. Katonda I told him amponyeza. God has healed him. Kaakati bwenyimirira mu maaso go. Now when I stand before Ne you nkugamba tubeeko bye and tugaana. I tell you let us nice Njagala some things, ogatte nange I want you okukkiriza. to join your faith with Tuteekwa me. okubaako bye We tugaana. must deny some things. Tulina okugaana ejoogo ly'omubiri. We must deny the Tulina death of the okubaako bye devil. tugaana olwaleero. We must deny some things Bw'oba today. tokikiriza, If you don't believe it, Katonda eyamponya, the Lord that healed me, Katonda the eyansumulula, Lord that healed me, Katonda eyanyongera ekisa okulaba ennaku the endala, Lord that gave me the grace to see naawe more days, olwaleero agenda is also kukikukolera. going to heal you. Sitaani ajooga, The devil can despise, ate ayita mu bigambo by'abantu. and yet he goes through words of people. Nina abaana basatu, I have 3 children. bonna ba buwala. They are all girls. Nnaku olumu One day, mpostinga ku status, I posted on the ne status, ŋŋamba my babies are beautiful. and I said, abaana bange babalagavu nnyo Andi balungi kituufu, nnyo. Katonda yampa abaana balungi. And God gave me these 3 wonderful Bannange girls. Katonda nze yampa abaana abalungi. The Lord gave me wonderful daughters. Bwe mala bapostinga, After posting them, ne bayanyanukula, someone responded to me n'aŋŋamba and told me, nti naye bawala, but they are girls. toyina busika, You don't have an hair. toyina balenzi, You don't have boys. You don't have tobalibwa girls. mu basajja. You're not counted among the men. N'aŋŋamba That one hit me so far. ekinkuba, It hit me so far. ne nkipostinga ku gurupu. I posted it on the group. Obaayo n'abakulwanirako. You have those that fight for you. Ne baŋŋamba tubuulire erinnya lye, And they told me, tell me his ffe name. tugenda kuyambako tumuwerevu. We are going to help him, give him a level. Ne ndisiriikirira. I kept silent. Ne nziramu ne mpostinga. And then I posted again. N'addamu n'aŋŋamba tinakugamba And then he told me again, I told you, tonnabalibwa mu basajja. you're not yet counted among the men because you don't have boy Ejjoogo children. ly'omubi ne lyeyongera And the despise of the devil increased. nga ndaba atandise okunnumba. And I was seeing he attempted to attack me. Ne mu blockinga. I blocked him. Mukama yeebazibwe. Praise the name of the Lord. Juzi napostinga ku Facebook. Recently I posted on Facebook. Era ne wabaawo akiŋŋamba And someone told me, nti you only posting girls where boys. oteekako bawala bokka abalenzi baliwa tolina balenzi. Ne mpulira nga nange njagala kumwanukula. And I felt like I wanted to attack back. Naye nkubuulire But let me tell you, buli ekikwogerwako everything being spoken about ntumiddwa you, okugamba I've been sent to tell you, tokikkiriza. don't allow it. Mukama yeebazibwe. Praise the name of the Lord. Mukama yeebazibwe. Praise the name of the Lord. Ebyawandiikibwa nazze na bingi. I came with many scriptures, Naye but omwoyo bw'atyo bw'ayagadde. that is how the Spirit has willed. Mukama yeebazibwe. Praise the name of the Lord. Amiina enene. Praise the Lord. Tumalirize ne Samwiri 19. Let's wind up with 1 Samuel chapter 19. Samwiri ekisooka 19. 1 Samuel chapter 19. Otuuseyo jjajja wange. Tutandikire ku lunyiriri olusooka. Sawulo n'agamba Yonasaani mutabani we n'abaddu be bonna batte Dawudi. Naye Yonasaani mutabani wa Sawulo yamusanyukira nnyo Dawudi. Yonasaani n'abuulira Dawudi ng'ayogera nti, Sawulo kitange ayagala okukutta. Kale nno kaakano nkwegayiridde weekuume enkya obeere mu kifo eky'ekyama weekise. Nange naafuluma ne nnyimirira ku mabbali ga kitange mu nnimiro mw'oli, era n'ateesa ne kitange ebigambo byo, era bwe ndiraba ekigambo kyonna ndikubuulira. 18. Awo Dawudi n'adduka n'awona, n'ajja eri Samwiri e Raama.
n'amubuulira byonna Sawulo bye yamukola. Ye ne Samwiri ne bagenda ne batuuka e Nayosi. Ne babuulira Sawulo nti laba, Dawudi ali e Nayosi mu Laama. Sawulo n'atuma ababaka okukwata Dawudi. Awo bwe balaba ekibiina ky'abannabbi nga balagula ne Samwiri ng'ayimiridde nga gwe mutwe gwabwe, awo omwoyo gwa Katonda ne gujja ku babaka ba Sawulo ne balagula nabo. Awo bwe baamubuulira Sawulo n'atuma ababaka abalala, era nabo ne balagula. Awo Sawulo n'atuma ababaka nate omulundi ogwokusatu, era nabo ne balagula. Awo ne bagenda e Raama. Awo naye n'agenda e Raama, n'ajja awali oluzzi olunene oluli e Sekku. N'abuuza n'ayogera nti, bali ludda wa? Samwiri ne Dawudi ne waba yayogera nti, laba, bali e Nayosi mu Laama. N'agendayo e Nayosi mu Laama. Omwoyo gwa Katonda ne gujja ku ye era ne yeeyongerayo n'alagula okutuusa lwe yajja e Nayosi mu Laama. Era naye ne yeeyambula engoye ze, naye n'alagula mu maaso ga Samwiri, n'agalamira nga taliiko kyayambadde, n'azibya obudde obwo, n'akeesa obudde, kyebaava boogera nti, ne Sawulo ali mu bannabbi. Amen. Mukama yebaze. Praise the Lord. Story eyo mugimanyi bulungi. You know that very great story. Sawulo Saul, ateesa okutta Dawudi. he wanted to kill David. Dawudi And David, bw'amala okukimanya, after knowing it, n'ava we yali, and he left where he was, n'agenda e Nayosi and he went to Naioth mu Laama. at Ramah. Ekyamutwalayo, And what took him there, bw'amanya okumanya nti waliwo olukwe lw'okumutta, after knowing that there is a scheme to kill him, n'agamba we bituuse, and he said, no, ngenze kwogera ne Katonda. I'm going to speak to God. N'adduka And he ran n'asangayo Samwiri, and found Samuel. n'amunyumiza byonna. And he narrated to him everything. Dawudi And David, okubeera ne nnabbi we, for him to be with a prophet, nkitaputa bwe nti, this is how I interpret it. Dawudi David, yagenda eri nnabbi we, he went to his prophet, ne bakuma ekyoto, and they made an altar boogere ne Katonda to speak to God akole ku balabe baabwe. to work amidst their enemies. Mukama yebaze. Praise the Lord. Dawudi David, ne nnabbi we with his prophets, bakuma ekyoto, they make an altar ne boogera ne and Katonda, they speak with God, ne bawanula obwengula, and they bring down the heavens Katonda waabwe such that their God n'abalwanira entalo. fights their battles. Bw'oyogera ne Mukama When you speak with God n'omukwatako and you touch him n'obotola, and then you break through, otandika okuwangula you start to overcome ebibadde bikuwangula. what has been overcoming you. Yes, ekyo nkikkiriza. I believe that. Bwe twayogera ne Mukama, When we spoke with the Lord ekiro ekyo n'akka that night, and he came down n'awonya ensigo and he healed the kidney eyali infection eremye abasawo. that the doctors had failed to treat. Yona Jonah, mu kyennyanja, in the belly of the fish, kasita yayogera ne Mukama, when he spoke with God Mukama n'ayogera and the n'ekyennyanja, Lord spoke with the fish, ekyennyanja ne the kimusesema. fish cast him at the shores. Peetero Peter, yamala ebbanga ku he nnyanja spent a long time at the shores. ng'avuba, When he was fishing, ng'avuba, he was fishing, naye nga tafuna. but he was not getting anything. Naye But kasita yayogera ne when he Yesu, spoke with Jesus, Yesu n'ayogera and n'ebyennyanja, Jesus spoke with the fish, ebyennyanja ne biyingira mu the fish katimba. got into the net. Naffe kye tugenda okukola kati. That is what we are going to do right now. Bonna oyogera ne Katonda, When you speak with God, agenda kwogera n'ebiri He's going to speak with bye that. weetaaga What things that you need, sembere that gy'oli. they will draw close to you. Ku mulundi guno This time round, nga temuli kulafuubana, when there is no struggling, nga temuli kusiitaana, when there is no naye struggling, kasita yayogera ne Mukama, but when he spoke with Mukama God, n'ayogera and the Lord n'ebyennyanja, spoke with the fish,
buli kimu everything just came to the net. Ekyennyanja. Every fish came to the ne net. kiweta nga kiyingira mu It would katimba. just come to the net. Bayibuli The egamba Bible says nti ne basika akatimba that they draw close the nga net tebakyasobola and kukajja they mu were not nnyanja. able to get it out of the lake. Ne bakoowola And bannaabwe they called upon their nti fellow mujje men that mutuyambeko. come and help us. Tugenda kwogera ne We are Mukama. going to speak to Oyo God. ayinza The byonna Almighty One agenda kwogera is n'ebitukwata. going to speak things concerning us. Pawulo, Dawudi David ne Samwiri with Samuel, ekyoto kye baakoma the altar they made, nze ndowooza I think tibaagatta emikono that they joined their hands. oba Or, simanyi kintu kyonna kye baakola I don't know whatever they did, naye baasaba but they prayed. nga bwe basaba As they were praying, abalabe baabwe the balumba enemies attacking. abalabe baabwe Their bayingirawo enemies were entering. baagala kuyingira mu kifo mwe bali They want to come to the place where they are. Bayibuli The Bible ne says basaba they prayed. no Dawudi David ne Samwiri with Samuel, ne bawamba obwengula bw'ekitundu they took hold of the realms of nga that buli place. eyabulinnyangamu And everyone who would come that place, akyukirawo mbagirawo they turn immediately n'adda ku sayidi and they yaabwe turn to their side. buli Every eyayingirangawo person who would come, ababaka ba Sawulo the messengers of ne bajja Saul, n'emmundu they came with a great nga guns bazikootinze that bulungi coached them so naye well. oluyingira mu But Nayoti when bwe pa they enter at Riot like this, yabadde akutte emmundu the bw'ati one who is holding guns like Saul, akyukirawo they just stand n'emmundu with y'enkootinge their coached gun, omwoyo wa Mukama n'amukkako and the Spirit of God comes upon them, n'atandikirawo okwogera mu and they nnimi start to prophesy, n'emmundu ye and they start to prophesy with them. They prophesy, they speak in tongues. rebokosete They would yababa speak in tongues. muli ndowooza I think nti emmundu ye that their guns, yagwanga bugwi wansi it would always fall naye down, n'agigwako and they also fall down nga with them bw'ayogera mu as nnimi. they're prophesying and speaking in Kubanga tongues, because baawamba obwengula they took hold of the spiritual realms of that place. abasooka ne bajja The first people came ne bayita mu kintu and they kyekimu went through the same thing. n'abookubiri The second category ne came, batuuka mu kintu they went through the kyekimu same thing. basajja baawanula amaanyi The mighty men drew the God's naffe power. tugenda kubaako bye We tugaana are also going to deny some things ng'ennyinyi today, bwe zoogedde just like the scriptures have bw'oba said. nga tewazze kusaba If you didn't come to pray, it's okay it's okay. naye abazze But okusaba those who came to pray, abakkiriza katonda oyo those who believe our God, tugenda kugwa mu maaso we ge. are going to go before Him. Mukama yeebase Praise the Lord. nasomye olunyiriri I read a scripture. abaana ba falaawo The children of Pharaoh, nga bali ku mbalaasi when they were on the horses, balumba abaana ba Isirayiri they are attacking the children of Israel. bali ku misinde egyayiriyiri They were so racing up. nga Bayibuli eŋŋamba And the Bible tells me, nti buli the chariots buli magari, amagaali gaabwe every chariot, katonda yasumululanga ennati z'emipiira the devil would release the nuts of the wheels nga givaako buvi and they would go off. ate nga bo balumba And for them, they were naye attacking. nga mu kulumba But in attacking, amagaali gavaako the emipiira chariots, their wheels were going naffe away. kye tugenda okukola What we are going to do today, tugenda kwambula amagaali g'omubi we are going to take off the nuts of the chariots of the kye enemy. tugenda okukola That's what we are going to do. yessaala gye tugenda That's okukola the prayer we are going to make. nsomeraako Exodus 14:24 Okuva 14:2. agambye atya n'ejja n'ebeera wakati w'eggye ly'e Misiri n'eggye lya Isirayiri ne waba ekire n'ekizikiza naye n'ereeta omusana ekiro abo ne batabasemberera bali ekiro kyonna. Musa n'agolola omukono gwe ku nnyanja, Mukama n'asindika ennyanja n'omuyaga ogw'amaanyi ogw'ebuvanjuba obudde okukya, ennyanja n'agifuula olukalu, amazzi ne geeyawulamu, abaana ba Isirayiri ne bayingira wakati w'ennyanja ku lukalu, amazzi ne gababeerera ekisenge ku mukono ogwa ddyo ne ku gwa kkono.
Abamisiri ne bagoberera ne bayingira ennyuma waabwe wakati w'ennyanja, embalaasi zonna eza Falaawo, amagaali ge n'abantu be abeebagala. Awo olwatuuka mu kisisimuka ekyenkya, Mukama n'atunuulira eggye ly'Abamisiri mu mpagi ey'omuliro n'ekire, ne yeeraliikiriza eggye ly'Abamisiri. N'aggyako bannamuziga ab'amagaali gaabwe, ne bagagoba nga gazitowa. Abamisiri ne boogera nti, tudduke mu maaso ga Isirayiri, kubanga Mukama abalwanirira ku Bamisiri. Mukama n'agamba Musa nti, golola omukono gwo ku nnyanja, amazzi gadde ku Bamisiri, ku magaali gaabwe ne ku beebagazi baabwe. Musa n'agolola omukono gwe ku nnyanja, ennyanja n'edda mu maanyi gaayo nga bukedde. Abamisiri ne bagidduka, Mukama Abamisiri n'abakunkumulira wakati mu nnyanja. Amazzi ne gadda ne gasaanikira amagaali n'abeebagazi, era n'eggye lya Falaawo lyonna abaayingira mu nnyanja ennyuma waabwe, tewaasigala n'omu mu bo. Naye abaana ba Isirayiri ne batambula ku lukalu wakati mu nnyanja, amazzi ne gababeerera ekisenge ku mukono ogwa ddyo n'ogwa kkono. Bw'atyo Mukama n'alokola Isirayiri ku lunaku luli mu mukono gw'Abamisiri. Isirayiri ne balaba Abamisiri nga bafudde ku mabbali g'ennyanja. 25 n'aggyako bannamuziga ab'amagaali gaabwe. Kati ey'Oluzungu egamba bw'eti, he made the wheels of their chariots come off. N'aggyako namuziga z'amagaali gaabwe. Yes. Mukama mulungi. Ekyo kye mbadde nnoonya. That's what I was looking for, verse 25. Mukama yeebazibwe. Yobu 5:21 egambye etya? Job 5:25. 21. Job 5:21. $5.12. Some 12 ejja kumala. 5:12. 5:12. Ate enkwe z'abagerengetanya. Emikono gyabwe gitayinza kutuukiriza bye batandise. Amen. Abooluganda Mukama yeebase. Praise the Lord, friends. Eriyo essaala gy'osobola okukola. There is a prayer you can make. Eriyo okweziika kwesobola okweziikamu. There is some kind of hiding you can do to yourself, ne kikuwonya ebikulumba. and it saves you from what is attacking you. Olwaleero twazuukuse n'entiisa ewaffe. Today we arose with some great kind of terror at home. Neighbor wange, My neighbor, Mukama ansaasire, simulabangako. I've never seen him. Bintu bya Kampala byakula bulala. You know, things of Kampala are quite Omu different. afulumira eri nange nfulumira eno. We get out from different places. Nenga neighbor. But he's my neighbor. Zibadde ssaawa nga 2 ez'ekiro. It was around 8 p.m. at Tugenda night. okulira omukyala ng'agamba woowe! Then we heard the wife cry out aloud, N'agamba baamuse! saying they've killed him, N'agamba bamumaliriza! saying they've finished him. N'akuba enduulu. And she made a great alarm. For the first time, Omulundi ogusooka, naye yaguddewo geeti. she also opened the gate. Naffe nga buli ajja ayingira. Everyone would enter, everyone was coming would enter. Mwabiwulidde munnamawulire eyafudde. I think you heard about it, some journalist who died Owa Star of Star TV. Kagolo, bamuyita Kagolo. Enduulu n'ebuttikira ekitundu. And there was a great kind of alarm in the whole place. Naye nga Joe yabadde azaayo abaana ab'amuganda we ate naye yattiddwa. But the past day, when he was taking back the children of his brother, he was also killed. Mutegeera obulumi obwo. Are you getting Muganda we yafa. The brother died. Kati bw'amala okufa. And after the brother dying, Simanyi mba bituufu naye bwe nawulidde. I don't know whether it's Nebiyita right, mawulire. but this is what I heard. That Disclaimer. Sikiinaako bukakafu. I don't have certainty about it. Kigambibwa mbu omukyala waabwe yasse bba. It is said that their wife killed the husband. Mbu yasooka kumuwamba.
that first kidnapped him ne bamutta. and they killed him. Katono n'alayira n'agamba ngenda kufaafaagana n'oyo omukyala. And the brother to this late man said, I'm going to struggle with that lady who killed my brother. Omukyala ne bamukwata ne bamuggalira. So they took hold of the wife and she was locked in prison. Kati bava kuziika. Now from the burial, Onazaayo abaana. the brother is bringing back the children. Kwolwo lwennyini That same day, teyalutonze. he was killed. Ku geeti At the gate, emmotoka yaze balondoola the vehicle came seeking for them ne battako omuntu and they killed only one person. n'abaana b'omugenzi. Abaana b'omugenzi bo baasigaddewo. The children of the late survived. N'abaddeyo ku makya nga obwana bwo buzannya tebuyina ttabbu. I was there in the morning and the children were playing. They don't know anything that is taking place. Buvuga bimotoka buyita mu bantu ne bugamba excuse me muli ku lumbe lwa taata baabwe naye nga bo tebamanyi. They don't know that the people have come to bury their father. Naye n'atunulidde abaana But I considered the children. n'emanya nti sitaani ajooga. And I knew that the devil is so despiteful. Taata w'olutuuse n'agamba woowe. When the father came, he cried that I've remained alone. Tuba tukyali awo ne zireeta maama we. As we are still there, the mother came. N'agamba emunyeenye zange. And he said, my stars. Mbadde ntandise kufuuka mukazi mu bantu. I was becoming now a great woman among Begamba people. ekibadde wali olwaleero. What was at home today? Nagambye sitaani ajooga. And the devil can despise. Njagala tukole essaala I want tukweke. us to make a prayer today. Njagala tukole essaala okweka abaana bo. I want us to make a prayer that you hide your children. Ebintu bino tobitegeera bulungi kubanga tebinakutuukako. You may not understand these things because they have not yet come to you. Juzi omwana ku ssomero bwe twabasiibula abaddeyo eka. Recently, a child, when we sent them to go back home at school, Omwana omusiraamu n'agenda ne munne bagende ku muzikiti e Kawempe basiibulukuke ku piraawo. and one Muslim child took the fellow to Kawempe Mosque. Ziba ziwera ssaawa emu. As it was coming to 7 p.m., Maama waabwe the n'ayingirawo. mother comes at school N'agamba omwana wange tanadda. and she says, my child is not yet back at home. Essomero lyakyankalanya mu dakiika nga 10. And the school got deserted in Buli about 10 muntu minutes. n'atambula mu maka agatuliraanye ne tunoonya omwana. Everyone were looking around neighboring Ne homes looking for tuwulira the nga child. begamba entiisa And there was etubuutikidde. such kind of great terror around the school. Luvannyuma lw'eddakiika nga 3 After about 30 minutes, young boy yafubutuka eri n'omuceere. the young boy came back with rice from the mosque. Maama we olwamulaba When the mother saw him, n'agamba bannange. oh, my child. Ne mmanya nti ebintu bino nga Then I tebinakutuukako. knew that if these things have not yet come to you, Bannange muyimirire ku magulu you gammwe should twekweke. stand up on your feet and we hide ourselves in the Lord. Abategedde ekigambo tolinda luyimba. Those who have known the word, don't wait for a song. Ne bw'oba ng'owulina ky'owulira ne bw'oba kale nga tewaze kusaba ku mulundi guno weewalirize osabe. Perhaps you didn't come to pray, but this time round, Otegeeze Katonda eby'ensonga zo. try and pray and make known your issues to Oyogere ne God. Mukama ebikukwatako. Speak to God things concerning you. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Teeka emikono mu bbanga. Put your hands up in the Gamba air nti ayi Yesu. and say, oh Lord. Gamba nti ayi Yesu. Say, oh Lord. Ha. Eddoboozi eryo nga teryenkanankana n'ery'Abatirimaayo. Eddoboozi ly'Abatirimaayo lye njagala ogezese. I want you to try the voice of Bartimaeus. Kale beera ng'agamba nti we linaakoma okutuuka ewala. Or maybe say the more it goes far, Wanaakoma okumpulira. that is how you listen to me. Gamba nti ayi Yesu. Say, oh Lord. Yesu. Jesus. Yesu. Jesus. Yesu. Jesus. Nkuyita. We call upon you. Omponye ejjoogo ly'omubi. You heal me of the despise of the devil. Yesu. Jesus. Nkukoola. I call upon you. Onsumulule. You heal me. Yesu. Jesus. Nkweka. Hide me N'ennyumba yange. with my house, N'abaana bange. my children, N'emirimu gyange. my work. Yesu. Jesus.
agenda kutusaasira. He's going to be merciful on us. Agenda kutuyamba. He's going to help us. Agenda kubaako gwasaasira. He's going to be compassionate on someone. Agenda kubaako omuntu gwasumulula. He's going to release someone. Omwana wa Dawudi omuyinza w'ebintu byonna. Son of David, Almighty One. Amaze okukka mu masekati gaffe. He's ready amidst us. Amaze okukka mu kibiina kya He's leero. amidst the congregation of Amaze today. okukyala mu nyumba eno. He's in this house. Waliwo omuntu gw'akwatako kati. There is someone who's taking Waliwo hold of omuntu us. gw'asaasira. There is someone who's having Waliwo mercy omuntu on. gwewonya ejjoogo There ly'omubi. is someone who's saving from the Ayi distress of the Mukama. devil. Oh Lord. Omuyinza w'ebintu byonna asobola okukirawo. Tukukowola Yesu olwaleero. Waliwo abantu abaze olwaleero nga bagamba nti nzize kulaba Yesu, nga bagamba nti nzize Yesu ansaasire. Waliwo abantu abasalawo ne bagamba nti bwe tunaasiiba, nti bwe tunaagwa mu maaso ga Mukama anaatusaasira, anaatuwonya, anaatuyamba. Mukama tuzze gy'oli olwaleero. Mukama tuzze gy'oli olwaleero. Wulira amaloboozi agakukowola. Wulira amaloboozi aganoonya amaaso go. Wulira amaloboozi ageetaaga okuyambibwa. Wulira amaloboozi agakoya embeera. Wulira amaloboozi agakoya okujoogebwa. Wulira amaloboozi agakoya okunyigirizibwa. Yesu yamba. Yesu yamba. Yesu yamba. Yesu yamba. Otuwonye ejjoogo ly'omubi. Otuwonye ejjoogo ly'omubi. Otuwonye okunyigirizibwa. Otuwonye okunyigirizibwa. Otuwonye okuswazibwa. Manda ya rabaka sete ya baba. Abakunoonya abakulaba. Abakunoonya abakulaba. Ate abakulaba obayamba. Abakunoonya abakulaba. Tukwegayiridde. Tukwegayiridde. Tukwegayiridde olwaleero. Tukwegayiridde olwaleero. Nga bw'osaasira abakunoonya. Nga bw'osaasira abakuyita. Olwaleero tuyambe. Olwaleero tuyambe. Tuyambe munange. Tuyambe Yesu. Tuyambe Yesu. Tuyambe Yesu. Tuyambe Yesu. Wulira amaloboozi agasinda. Wulira amaloboozi agakaba. Wulira amaloboozi agabadde gawaddemu amaanyi. Ng'abantu sitaani abadde yatuuza enkiiko mu nda zaabwe. Ne batandika okukkiriza. Ne batandika okukkiriza nti baweddewo. Ne batandika okukkiriza nti bajja kumalako. Tukwegayiridde munange. Tukwegayiridde munange. Baako omuntu gw'oyamba. Baako omuntu gw'osaasira. Baako omuntu gw'owonya. Twagala kugwa mu maaso go. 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 Katonda omuyinza w'ebintu byonna. Ne bagamba nti Katonda waabwe asobola ku nsozi wokka, titasobola mu kiwonvu. Naye Bayibuli egamba nti n'ogamba nti kanzigye ndaga amaanyi gange, nti kanzigye nnwana olutalo olwo, era n'oyingira mu lutalo bw'otyo n'olwana. Mukama labayo olwaleero tukoye okusekererwa. Tukoye okusekererwa. Tukoye okujoogebwa. Tukoye okujoogebwa. Tukoye okujoogebwa. Katonda wange nkwegayiridde. Katonda wange nkwegayiridde. Olwaleero oyamba. Olwaleero yamba. Olwaleero yamba. Olwaleero yamba. Olwaleero yamba Yesu. Olwaleero yamba munange. Abalabe baffe basese ekimala. Abalabe baffe batukabize nako ekimala. Abalabe baffe batulumye ekimala. Naye olwaleero, olwaleero Mukama, olwaleero Yesu, tuzze kugwa mu maaso go. Tetuyinaayo. Tetuyinaayo muntu yenna. Tetuyinaayo ssuubi lyonna.
mu maaso g'abaana b'abantu be tuliwo kululwo Mukama. Bw'otayambe tewali abayambibwa, bw'otatusaasire tewali ayambibwa anaatusaasira. Katonda yaka mu lutalo abaana ba Isirayiri, amagaali g'Abamisiri n'ogajjako emipiira. Waliwo omuntu olwaleero, waliwo omuntu asumululwa, waliwo omuntu ateebwa, waliwo omuntu ayingira mu bisuubizo bye. Mukama n'akusabye nti bwe naabanga mpeereza obeeko omuntu gw'okwatako. Abali mu kibiina, Katonda yampadde message. Ayina omuntu gw'asisinkana, ayina omuntu gw'awonya. Katonda yamponya. Essuubi nalabanga eriwedde, essuubi nalabanga erimpwedde, nemanya nti okufa kuyingiddewo. Naye olwaleero amaanyi, abali mu kibiina mwambala amaanyi, amaanyi ga Mukama gakukeko. Renkoseteseyemo, shinkateseyababa, rakasendebobo. Olwaleero luno Mukama, onootuyamba. Eri abatubidde mu mabanja, ng'obulamu tebabutegeera, nga balaba essuubi libaweddeko, emirimu gikubiddwa. Naye Katonda oyo, Katonda eyansaasira, abeeko omuntu gw'asaasira. Nyigiriza. Tosirika. Nyigiriza. Ow'amaanyi ali wamu naawe. Katonda waffe ali wamu naawe. Katonda waffe akyasobola okuyamba. Njagala kutwala eddaala ery'okukkiriza. I want to take a step of faith. Katonda eyamponya. The Lord that healed me. Nammwe abali mu kibiina nga mwazze muli balwadde. And all those that came when they are sick. Ng'olina ekintu ekikulemeddeko. And there is something that I persisted on you. Nga bwe nabagambye nti nalwala okuva 2018. Like I told you, I fell sick since 2018. Njagala kukkiriza Katonda oyo akukwateko. I want to believe God to touch you. Ng'ozibiriza ku maaso go. With your eyes closed. Twala okukkiriza okwata awakuluma. Take faith and touch where you're feeling pain. Twala eddaala ly'okukkiriza. Take a level of faith. Si nsonga omaze ebbanga ki ng'okisabira. It doesn't matter how long you spend praying for it. Naye Katonda yansuubiza okuwonya ali mu kifo kino agenda kusumulula. The Lord who promised to heal is in this place, is going to heal you. Mande yereboko seteze ya mama. Sheketeze ya rababa. Nyemerera mu buyinza. I stand in the power n'amafuta and anointing okubogerera buli mwoyo gw'endwadde. To shout at every kind of disease. In the name of Jesus, I command you right now, pack and go. Get out of her body. Get out of her body. Get out of his body. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Sickle I speak unto you. Cancer, I rebuke you. Cancer nkunenya. TB, I rebuke you. TB kugoba. Malaria, I command you. Malaria nkusindikiriza genda. In the name of Jesus. Mulinye lya Yesu. In the name of Jesus. Mulinye lya Yesu. Get out of her body. Fuluma mubiri gwe. Get out of his body. Fuluma mubiri gwe. Ejemitwe jiremerawo. That severe headache. Nga ne bwomira panado teguulira. That even when you take painkillers it doesn't cease. Njogera teguli mu linnya lya Yesu. I speak unto that headache. Njogera teguli mu linnya lya I Yesu. speak to it in the name of Jesus. Oyo Katonda yamponya ensigo. The Lord that healed me of the kidney infection. Agukeko kaakana akusumulule. May He come and heal you. Be free. Tewa. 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 In the name of Jesus. Mulinnya lya Yesu. Abatubidde mu bizibu. Those that are so much in turmoil of problems. Nga bayita wakati mu kweraliikirira. When they're going amidst a lot of worrying. Katonda gwe nasabye. The Lord that I pray to. Kusabidde akusisinkane kati. I pray that He may meet you right now. Amaanyi ag'okuzuukira The agakukeko. power of resurrection may come unto you. Omusaayi gwa Yesu gukusumulule. Let the blood of Jesus release you. Obeere wa ddembe. May you be free. Obeere wa ddembe. Be free. Obeere wa ddembe. Be free. Mu linnya lya Yesu. In the name of Jesus. Mu linnya lya Yesu. In the name of Jesus. Abojjo weeyo n'abali ku online muweeyo nga tuwunzika saavisi yaffe eno tugiwunzika na kuwaayo jangu oweeyo mu maaso ga Mukama ne Mukama anaakuwa omukisa. You come and offer, and those online you can offer using the mobile money numbers as we wind up this session. Katwebaza olw'ekiweebwayo. Let us thank because of the offering. Mukama tukwebaza olw'abantu abakwata mu nsawo zaabwe ne bawaayo. We thank you for the people that take hold of that offering and giving. Nsaba obawa omukisa oguyimirira mu lunyiriri olwo. I pray that you give them a blessing that stands in the scripture. Guleme okuweeta ate guleme okulwawo. That it may not go astray and may not tarry. Gubatuukeko mu bwangu. Let it reach unto them easily. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu. In the name of our Lord Jesus Christ. Amiina. Amen.
nate katugolole emikono gyaffe eri omusajja wa Katonda. Let us raise our hands towards the man of God. Tumwagalize omukisa, buli aweereddwa omukisa musabire omukisa. And wish him a blessing. Whoever has been blessed, wish him a blessing. Gwogere. Speak it. Bw'oba togwogedde gukole. If you've not spoken it, do it. Byonna biri mu nnyiriri. Everything is in the scriptures. Muntu bw'akuwa omukisa ogw'omwoyo. When someone gives you a spiritual blessing, kisigadde kyemalireyo. Tukusabira omukisa ogusinziira mu ekyo ky'oyimiriddemu okukola. Mukama akuwa omukisa ogutatooleddwako. Ayongere okuwanguzawanguzanga bulijjo. Owangaale olaba abaana b'abaana bo. Mukama akukkusa obulamu. Ate obulamu obutali bwakulafuubana. Bw'obanga obituuseemu olijjukira nti ekkanisa yakusabira omukisa. Ne weebaza Mukama olw'ekyo. Mu linnya lya Yesu. Amiina. Amen.